Omwaka omukadde tugumazeeko era tuyingidde omwaka omupya. Katusabe Katonda ebizibu ebibadde mu mwaka omukadde abitumalire era aleme biyingiza mu guno omwaka omupya gwe tuyingidde. Kibi nnyo okuyingira omwaka omupya ate n'oguyingizaamu empalana ebadde mu mwaka omukadde. Kibi nnyo okuddira omuntu gw'obadde owalana mu mwaka omukadde n'oyingira omwaka omupya ng'omuwalana. Ekyo kiba kya bwewussa. Singa kibadde kisoboka, kibi nnyo okuyingira omwaka omupya nga bakubanja. N'abo b'obanja kyandibadde kirungi ne bakuyingiza omwaka omupya nga bakusasudde. Omwaka omupya gwe tuyingidde gubeere mwaka gwa mirembe, gubeere mwaka gwa mpisa, gubeere mwaka gwa kwekulaakulanya. Tugezeeko okukyusa n'okwegendereza ssaako okutereeza ensobi ze tukoze mu mwaka omukadde. Omwaka omukadde ogwo gwe tuvuddemu tobadde muntu wa Katonda, naye guno omwaka omupya gwe tuyingidde kulembeza Katonda bigenda kwanguyira. Ebizibu bingi ebibaddewo omwaka omukadde, naye beera n'okukkiriza nti omwaka guno omupya ogenda kubiwangula. Kibi nnyo era kya nnaku okuddira ebintu by'omwaka omukadde ebibadde bikusumbuwa, ebibadde bikutaataaganya, ate n'obikulembeza ku lupapula ng'oyingira omwaka omupya. Omwaka omupya gwe tuyingidde soosi ebyo by'oyagala okutuukiriza, naddala ebirina kye bigatta ku bulamu bwo. Obwo ntegedde. Mbaagaliza omwaka omulungi ogw'emirembe. Mweraba. Mutindo TV, the best online TV.